ye muntu gwe saagala kutabuka naye, kuba bwe tutabuka nkosebwa nzenna. Naye ndowooza tuzze twetabulatabula muko, sikyo? Kuba n'omala owasa omukyala ate nga temutabuka aba tategeera. Naye twakisalira amagezi bwe tutabuka, omu ku ffe asalawo mangu anone ku munne, kuba bwe tusigalirayo bwe tutyo obeera mugeye n'esooka. Kati ngenze enjiga okwewala ebimunyiiza, naye bw'atyo ate tweyongedde okkula, n'emirundi gye twakatabukako bannange ebintu bitabula bubi biruma. Njagala kwegendeza mukazi gwe, kuba bwe tutabuka naawe bintabukako nnyo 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 nnyo. Era nsaba nakukwana mu maaso g'abantu bano awajja kufumbayo omweze. Kale enkolagana ey'omusajja n'omukazi, Katonda bw'atuuka okweyanjula n'agamba nti ndi bbaawo, aba aleeta ekintu ky'osobola okutegeera amangu nti kya kika kya waggulu.